tugiddeko. So kati tugenda kuyiga nga bwe baluka buno obugatto bwa bebe. Eno ye version y'omu Luganda nga bwe baluka obugatto bwa babebe. Kirabika bwe bati. So kye weetaaga kiri simple, weetaaga wuzi. Kati zino baziyita winter king. Eno ebadde winter king yali 4 ply. Kati eno winter king ngenda kukozesa obuzi bubiri, ngenda gidabulinga. Then nembeeramu ono seal, ono chunky 3 ply, ono ngenda kukozesa obuzi emu, sigenda dabulinga. Naye bw'oba nga tosobola kufuna winter king ono, osobola okufuna chunky yonna. Any chunky thread oba ofunye robin oba yonna. Ko kati nze ono seal, yonna yonna gw'oyagala oba siiru oba robin, any simple oba gy'osobola okufuna. Kati kakuzi weetaaga ne piso 4.5 mm, weetaaga makansi, weetaaga amapeesa nga gano, weetaaga n'empiso y'omu ngalo yeno. Kati katutandike. Bwe tuba tutandika, tutandika ne ke bayita ka slip knot. Slip knot kafaanana bwe kati. Yingizaamu empiso oyo. Kati tugenda kuloga emirundi 6. That's chain 6, kuchaininga 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kati tugenda kukola half double crochets 2 mu ka stitch akookusatu. Bw'obala stitch ey'okusatu otandika okubalira ku kano akali ku mpiso. Eno emu, zino 2, zino 3. Kati okola half double crochet oloba n'oteeka mu kano akookusatu, n'oddamu n'oloba, kuno kubeerako obuwuzi 3. Kati oba okozesa bino winter king ng'oddabulinze, nze mbeera mbala wuzi emu. Kati ne bambala 1, 2, 3. Then n'obuyisaamu, tukayisaamu. So ne half double crochet, tugenda kukola ne half double crochet ey'okubiri era mu kano tuyisizaamu eno esooka. So tugenda kukola eno ey'okubiri. Kati mu kano akookusatu tukozeemu half double crochets 2. Kati mu buno obuddako oba wasigaddeyo obuntu 4. Obuddako obusatu mu buli kamu tugenda teekamu half double crochet y'emu. Mu kano akasembayo tugenda teekamu half double crochets 6. Kati tutandike. Muno tugenda teekamu emu, emu, tuteekemu n'ey'okubiri. Nedda kati tugenda kukola n'ey'okubiri. Eyo 2, ezo 2. Kati zino buli omu tuzikola mu stitch yaazo. Then n'ey'okusatu era mu kookusatu oba bubadde 4. Kati wasigaddeyo kamu, kati kano tugenda teekamu 6. Emu, ezo 2, tuli ku yakusatu. Eno yakusatu. Kati tugenda ku yakuna, eno yakuna. Then ey'okutaano, eno yakutaano. Kati n'ey'omukaaga. Mu kasembayo tutaddemu half double crochets 6. Olowooza olabye waka waalina bba ng'afaanana bw'ati. Kano
akawuzi ke katandise akali wano wansi naye kati tulina okkabuza so kateekamu kaba kalina okubula. Kati siteepu eddako tugenda kukola half double crochet emu mu bugundi busatu mu butuli busatu oba oyingizaamu muno emu tuli ku yakubiri akookubiri era nako oyisaamu emu then n'eyokusatu nako oyisaamu emu. Kati buno bw'asoose ekibunkwekesa muno oli aleme kulaba we watandikidde olaba tosobola kutegeera wa we natandikidde obukweka muno omala ategeera we watandikidde. Kati kano akasembayo kano ke twayisizaamu omukaaga tugenda kayisaamu busatu tugenda kayisaamu 3 half double crochets. Kati eno y'esooka tugenda ku yakubiri eno yakubiri eno eyokubiri katukiddemu so eno ebadde esooka kati tugendamu ku eyokubiri eno eyakubiri kati tukole n'eyokusatu mu kano akasembyeyo tutaddemu half double crochets ssatu. Kati buli lw'omaliriza siteepu yo every step olina okola slip stitch. Eyo slip stitch tugikola bwe tuti oyisa waggulu wa eno siteepu gy'atandikidde buno obubiri obubeera waggulu olina omakinga sure nti oyisa mu bubiri obuli waggulu omakinganga sure nti bw'oyisa mu kamu wakawata naye kati omenga sure mbu n'oyisa mu bubiri bw'oyisa mu kamu wakawaba tajja nnyuma then n'oluba bw'oti n'oyisa mu kano n'oyisa ne mu kano eyo gye bayita slip stitching. Kati siteepu yo esooka ebeera efaanana bw'eti siteepu yange esooka. Kati tugenda ku siteepu eddako tugenda kuchaininga 1 2 tugenda kukola 1 half double crochet mweno mwennyini muno mubadde muno mwe tuchainingidde muno tukolemu half double crochet emu bwe tuva awo buno obuddako obubiri kamu bubiri tugenda teekamu half double crochets bbiri bbiri mu buli kamu muno bbiri na muno bbiri eno y'esooka muno tuteekemu n'eyokubiri ntukola n'eddako muno namwo tukolamu bbiri mu kaddako. This is how my work looks like. Nsuubira nti mukitegeera. Kati mu buddako obusatu tugenda kukola half double crochet emu emu mu kaddako kano tugenda kuteekamu emu na kano emu na kano emu oba ng'oteekamu mu kano ng'oteekamu emu ne mu kano akaddako ng'oteekamu era emu okiraba obubiri na kano akaddako ng'era oteekamu emu
busatu. Kati mu butuli obuddako omukaaga tugenda teekamu half double crochets bbiri bbiri. Muno bbiri, kamu muno bbiri, bubiri, muno bbiri, busatu, muno bbiri, buna, muno bbiri, butaano, muno bbiri, mukaaga. Mwonna mu buno obuddako omukaaga oteekamu half double crochets bbiri bbiri. Kati eyo so kati tugenda kukola half double crochets bbiri mu gundi mukaaga. Emu, ezo, eno yakubiri. Kano ke kasooka, emu, tunyanyizaamu, eno yakubiri. Kano kaakubiri, then era eno emu, bbiri, kaakusatu, tukola n'eyookuna, emu, bbiri, ezo nnya, tukola n'eyookutaano, emu, bbiri, eyakutaano, ne tukola n'esembayo ey'omukaaga, emu, ezo bbiri. Kati mu stitches obuddako obusatu tugenda kuteekamu half double crochet emu emu, mukano emu, mukano emu, ne mukano emu. Nga tukola eyo esooka, eno yakubiri, tukole n'eyookusatu, eno yakusatu. Mu buno bu-stitches busigaddeyo busatu tugenda kuteekamu bbiri bbiri. Buno busigaddeyo, bubaale busigaddeyo busatu. Eno emu era n'oddamu n'oteekamu eyookubiri. Akasooka kawedde, eno era n'eddako, emu, n'eyookubiri, ne tukola ne ku yookusatu. Emu, ezo bbiri. Jjukira twagambye buli lwe tumala step yaffe tuba tulina okukola slip stitching. Kati wano tugenda kuteekawo kakala akalala nga bw'olaba kano ka white we kali. Kati oba ogenda kwongerako kkala, kuba ogyongerako wano nga slip stitching, oyisaamu muno then n'oleeta kkala endala. Kati bw'oba nga togenda kwongerako kkala, oli wa ddembe just your slip stitching then ne tugenda ku step eddako. Kati nagambye wano white nakozesezza chunky, so no chunky sigenda mudabolinga, nadabolinze ono winter king yekka kuba ye winter king mutono ku chunky. Kati tuli mu kwongerako, ndowooza okiraba. Kati wano nnyongeddeko white, kati ngenda bbandikisa white. Ono pink tolina mukutulako, wamukutulako n'oyungiriza biba birabika bubi kuba wako omuyungirizayungirize buli kadde aba tanyuma. Tuba tujja kuyungiriza lumu nga tumalirizza wano ewasemba, oyunga omulundi gumu kuba bw'olaga nti oyunze aba tanyuma. Kati tugendako eno step eddako, tugenda kuchaininga 2 1 2. Kati ku eno step eddako tugenda kuyisa mu kano ak'emabega kano, kano k'olaba kano.
Kati mu kano buli ak'emabega tugenda yisaamu half double crochet emu emu. Kano ke tuyungirizaako tugenda kateeka mu makkati kabuliremu. Tugenda kikola bwe bati. Olobeyo oyise mu kano ak'emabega kano. Ak'emabega kokka kolina okuyisaamu. Ate olina makinga sure nti nno wuzi yaffe etuyambyeko okuyungako tugibikka muno. Etali ya pinki. Kano koolaba kano ak'emabega ako k'oyisaamu. Oyisa mu kamabega kokka. Ndowooza okiraba mu kamabega. Oyisaamu half double crochet emu emu. Kano okavaako naye kano ak'emabega. Kati ogenda kikola paka and round oggweerayo. Kati kankusange wano ewasemba. Kati zonna ontuusa wano ku gundi yange esembayo. Jjukira twagambye tukozesa kano ak'emabega. Kati eno gundi yaffe tetugenda ssuula eno white kuba tetugyagala. Tuba tujja kwongerako bwongezi pinki. Naye before ekyo kikola waka ogenda olaba wakawo kati omaze okuluka afaanana bw'ati. Kati ogenda mukyusa mpola mpola. Such that akagendo kati wano we wansi esoolo ya wansi we bati kiba kirina kulabika bwe kiti. Bwe kiti. Kati bw'omala awo tetugenda ssuula white waffe ono kuba tetwagala kuyungirizayungiriza. Yadde tetugenda kumwongerako naye tolina kumusuula kuba twagala tukole we tunywereza awantu wamu wokka tunywereza no waggulu yokka. Kati kye tugenda okukola nga bwe nagambye nti era obanga akola slip stitching oyisizza mu eno wuzi yo omala ng'oleeta pinki wo. Oleeta pinki ng'okola slip stitching. Kati tugenda ku gundi eddako. Tugenda ku step eddako. Tugenda chaininga 2, 1, 2. Kati tugenda kukola 1 half double crochet mu stitches 6 eziddako. Kati kye tugenda okukola mu eno yennyini olina osooka n'oyisaamu 1 half double crochet. Oyisaamu 1 half double crochet emu. Kati ne muziddako 6. Naye mu buno tulina kuyisa mu kamabega bonna obuyisaamu 2. Tugenda kukola 1 half double crochet muno mu bubiri bombi. Toyisa nti oba kamabega nti oba kamaaso nedda. So kano ke kasooka, kano kakubiri, n'akokusatu, n'akokuna, n'akokutaano, n'akomukaaga. Batupakawo wagenda okufaanana. Kati tugenda kukola 2 incomplete half double crochets kuba twagala tushapinge kino nga bw'okiraba wano. Twagala kukola kino ekijja bwe kiti. Kati tugenda kukola 2 incomplete half double crochets. Tugenda kukola sets 8. Kati eyo 2 incomplete ogikola bw'oti oloba n'oyisa mu kano akatuli akasooka n'oddamu n'oloba. Kati tomalirizaayo era oddamu n'oloba n'oyisa mu kaddako n'oloba. Kati kuno kubeerako stitches 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bwonna buno obutaano n'obuyisaamu. Kati eno ye set yaffe esooka eya 2 half double crochets incomplete eno y'esooka.
kati tugenda ku yakubiri. Tulina kukola 8. Eno yakubiri. Yakubiri kati tugenda ku yakusatu. Eno yakusatu kati tugenda ku yakuna. Obula bwombi olina obuyisaamu, toyisa nti oba mu kamaaso oba ka mabega. Kati eno yakuna kati tugenda ku yakutaano. Eno yakutaano tugenda ku ya mukaaga. Oba twagambye tukola 8. Kati eno ya mukaaga. Eno ya mukaaga n'ey'omusanvu. Eno ya musanvu. Tukole n'ey'omunaana esembayo. Kuba twagambye tukola 8. Kati tukoze 8 sets 8 eza 2 incomplete half double crochets. So wakawabeera afaanana bw'ati. Kati bwe tumaliriza ekyo tugenda mu buno obusigaddeyo. Buno obusigaddeyo tugenda kukolamu half double crochet. Buli kantu atekamu half double crochet emu. Kandabe nze nsigazaayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kati oyinza oba osigazaayo 8, oyinza oba osigazaayo 7, wonna bw'oba osigazaayo nga bw'oteekamu. Eno emu emukaddako, 2 emukaddako, 3 emukaddako, 4 emukaddako, yakutaano emukaddako, 6 emukaddako, 7 emukaddako, 8 emukaddako 8. So kati tutuuse we kaggweerayo. Kati tugenda kukola gye bayita slip stitch. Kubanga kati tetwagala ssuula white waffe ono, twagala tuneetuggire lumu wano bwe bati. Kati obutamusuula ono white, obutamugyako, muleeta wano tukole gye bayita slip stitch. Slip stitch kiwedde. Kati tugenda ku step yaffe esembayo. Jjukira omuntu yenna bw'aba ng'ayambadde engatto oba ekigere ky'omuntu tekibeera straight nnyo bwe kiti. Kibeera kyekaavinzeemu katini bwe kiti. Kati bw'okola engatto y'omwana ng'eri straight bw'eti, buli lw'anagyambala ejja mmuvangamu. Kati tugenda kukola kano akantu keekaavinge bwe kati. So kati kye tugenda okukola ku eno stage yaffe esembayo, tugenda kukola 2 incomplete half double crochets zokka zokka. Ku eno gundi yaffe esembayo tugenda chaininga 1, 2, tutandikira mu kano kennyini. Oyingizaamu. Kati eno togimalaayo, n'oddamu n'oloba bw'oti. Kati eyo esooka. Ne tukola n'eyookubiri. Tukola n'eyookubiri bw'oti.
Kino tugenda kikola paka bwe tumalayo gundi yaffe, eno stage yaffe. Oluba n'oyisaamu muno n'oddamu n'oluba. Eno togimalirizayo, era oddamu n'oluba n'oyingizaamu bw'oti. Kino tugenda kukikola paka w'otuuka eno. Kati kankusangire nga otuuse eno. Kaakati ntuuse kukasembayo. Bwe tugambye mbu tukola only 2 incomplete half double crochets. Kati bwe tumala step yaffe era nga tukola that slip stitch. Slip stitching katwagala mmaliriza. Kati okumaliriza nze nabagambye eno ngibala nga wuuzi emu, kuba kimanyi eriyo nga bakutte chunky wano emu nga bwe nkutte eno nti eno eri emu, kati nayo mbeera ngibala emu. Kati ogenda kukwata zombi ewuzi ze ebbiri okole ka chain wano bw'oti, oleete makansiiro osaleko. Omala okusala osike bw'oti. Kati tunyweze. Onyweze. Making sure mbu nno kanywedde. Ng'oli ne waba akoozezza tekagenda kutaggulukuka. Kati bw'omala okunyweza ng'osala. Kati kuno kwe kugulu okusooka. Kati ogenda kukola emigulu ebiri nga gifaanana bwe giti. Nga bwe tukoze guno ogusooka, olina okukola emigulu ebiri. Kati ogenda kukola emigulu ebiri, bw'omala ogikola, gino giri emigulu ebiri. Kati tugenda kuteekako kano nga tugenda otteera eppeesa. Kati awo olina making sure mbu emigulu gyombi ebiri ogikoze, ng'ogukwata ng'oditamininga. Oba tugambe ogenda oditamininga w'okaagala, oyinza okugamba kankateeke wano bwe nti, nnyo. Kitegeeza oba ogenda kuluka mu kano ne mu kano, oluka wano na wano, so si eno n'eno. Ate togenda bugatta, just kino tukikoze just kuditamininga we tugenda kuyisiza kawuzi kaffe. Olina making sure nti nno oyisiriza wano na wano. Ate toyisa eno n'oyisa n'eno, nedda, obeera okoze omugulu gumu. Kati katuyiseemu. Kati tugenda kuyisaamu. Nabalaze nga bw'oyisa kati engeri gy'oyongerezaako wuuzi y'engeri wano gy'oyisaamu wuuzi. Kati bw'omala okugiteekako, tugenda kuchaininga emirundi 12, emirundi 12. Awo gumu, awo bubiri, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Chain ebeera efaanana bw'eti. Kati bw'omaliriza, kisinziirira ku sayizi ya batoni yo. Kati nze batoni yange gye nteekako efaanana bw'eti. Kati tugenda kubuukawo chains 5. Bwe liba nga ebbundi lyo ddene nnyo ku lino, ojja kulekawo chains 8. Kati tugenda bbala eno,
2 3 4 5 oba oba oyagala osobola obutabala kuva 5 kale enundi tamenyenga nga gwe kyoyagala kati nze kambala okuva 5 1 2 3 4 5 kati mwene ey'omukaaga tugenda kukola bukozi slip stitching naganya nti ngeri bakola slip stitching oyisaamu bwoti making sure nti ogayisaamu n'omukaano. This slip stitch eri kind of tricky kuba esumbuwa naye ate wano making sure nti no slip stitch gy'okozesa kuba okozesa single crocheting kiba kijja bba kinene kati make sure I use the slip stitching. This is how we do the slip stitching. Eri gye nagambidde wali we bakola ki? Wali w'osibira okiraba twabuuseewo obutaano bwe bukoze kino ekituli tugenda oyisa eppeesa yaffe mu kino ekyo just kukola bukozi slip stitching okola mpola mpola notakola ate ensobi notakola ate wakawo n'alabikawo wakawo n'atakunjubuka n'okola mpola mpola osobola okupresentinga wakaali neat. Kati kale twagala kufuna engeri tukasibaamu kati tukasibaamu engeri gy'owulira nti ekwanguyira kuba ko tekalinaanyo that much engeri gy'owulira nti ekwanguyira engeri gy'olaba nti ejja okkwanguyira gwe gy'okasibaamu. Nze nkasiba bwenti. Okuba nti nkasibidde kungulu era making sure nti kanywedde okanyweza okasiba n'owulira nti kanywedde kuba kati kano k'osobola okwokyako ne butalabika nnyo kati bw'omala enundi yaffe ewedde osobola okkalekayo bwoti oba n'okakyusa mu ngeri ekusanyusizza olaba kati kano akookubiri ogenda nako okkakola ogenda kuyisa wano w'ogenda okuyisa oba si kyo wano wonna wewateebedde w'ogenda okuyisa kati bw'omala ng'oteekako eppeesali ng'ofuna empiso y'engalo ng'oteekako eppeesali ekiba nga binafaanana bwe kiti so bw'ati wakawo wagenda ofaanana. Weebale kulaba ka tutorial kange kano. Thank you.